Ala omukisa guno kulwa director wa sharia okulangirira nti eri abasiraamu mwenna mu Uganda nti kikakasiddwa nti omwezi tegulabise akawungeezi k'olwaleero. N'olw'ensonga eyo, Eid Fitri oba okujaguza okw'okusibulukuka kujja kubeerawo ku Lwokuna ng'ennaku z'omwezi 13 ogwokutaano 2021. Era okusaala okukulu obw'okweggwanga kujja kubeerawo ku muzikiti wano gwa Old Kampala Uganda Muslim Student Council, era kujja kulemberwa Oweekitiibwa Mufti wa Uganda. Okubiriza abasiraamu mwenna okukuuma obutiribiri amateeka agasibwawo, naddala okujja n'ewuzu nga mujja mu kusaala, okuleeta emisaalo gyammwe, okwambala obukookolo yiite masik, n'okuteeka amabanga nga musimbye ennyiriri. Muteekwa okunaaba mu ngalo era n'obutamala gakwata buli wantu.